chikola ky'amaanyi gwe nawe nakyekomende ku Ugandan lifestyle amaanyi anze Segawa Murishid kuweereza nate era amawulire agavaako mu Neverland emakindye gasanu leero amawulire kirabika tugenda tutambulira mu gambuto amawulire agavaako eyo mwana mulenzi Douglas Mayanja amanyikiddwa ennyo nga Wizo Manizo aina mukyala we abamu emabega keeyo mwaka oguwedde July abantu bawulira engambo nti ayawukanye ne mukyala we Sandra Teta mu kiseera kino eno omukyala ali lubuto kati awo tetumanyi kikiddako gabayo emabegako nti ate baawukanye balwanaganye omukyala ono Sandra Teta jukira nti model wannalulungi eri e Rwanda mukyala munyarwanda era nga batandika okwedetinga mu 2018 ewe batandika omukwano gwabwe ne babeerawo naye ekyewunyisa omwami ono waliwo ekintu ekitategeerekeka emabegakaawo nakolwejo yakamala okuza amazaalibwa ge ag'emyaka 36 Wizo weebale kkula bw'ogoberera emyaka gya Wizo by 2009-2010 yali azze ku map nga bayimbira ddala ennyimba ez'amaanyi kitegeeza atandika okuyimba oba okufuuka star ngali myaka nga 24-25 abaana bayimba abaana balina talent Wizo abamu balowooza nti mukwano gwe nnyo nfanfe radio yafa nti ne Wizo agenda kusaanawo naye bakyamulaba akyatambuza omuziki akyayimba era ng'ezimu ennyimba ze yakafulumya ezisembyeyo recent waliwo ebyakabi olumulumanyi waliwo n'olulala w'obaayo olwakuba tuli mu COVID temusobola mbivulo naye lwakuba alina n'olulala Raina ne Drekali oluyimba olwo lumanyikiddwa nga Singa Omanyi omwami oyo teyapowa yasigala ayimba kubanga famire yaabwe yonna y'abayimbi okuviira ddala ku mukulu waabwe Jose Chameleon nodda ku Palaso saa weno kumpi bemu ku bayimba abaliko Wizo AK-47 yafa n'omugenzi naye naye yali muyimbi kitegeeza famire y'amaanyi nnyo eyo famire tuyinza kugigeraageranya ku famire nga olabe ya Bobi Wine newankubadde egyo teri nnyo successful nti muyimbi Banjoman muyimbi Mick Wine muyimbi noono mutwe waabwe naye abadde avuddeyo ng'ayimba so Dax Vibes naye mu kiseera kino nga yakamala okuzaala omwana omwaka oguwedde ne guno omwaka tuyinza osuubira omwana either nga gutandika ogwa 2022 oba guno gwennyini kitegeeza nti abasajja bo ensigo bwe bagiteeka weeroka gwoyina wenaakyali eyo ng'olowooza oli muyimbi tekikakatako kuba na mukyala oli serebo bakyakulwanira bannammwe bazaala bannammwe bakuze Wizo ye muntu gw'oyinza olaba nti tasobola kuwasa mukazi bw'oba waakamulaba embeera ze na buli kimu naye ate mwattu y'omu ku bantu abayanguwa okuwasa okusinziira ku bulamu bw'atambuliramu n'embeera gy'alimu so tukwagaliza amazaalibwa amalungi wadde tetwasobodde gakwagaliza ku lunaku lwennyini ffe tugenda kubeerawo kulinda zadde lyammwe ffe weetuli okulaba mwana ki gwe mugenda okuzza kuoyo gwe mwazaala ayitibwa Ria Mayanja kati katulinde tulabe ani addako nze Segawa Murishid oshali kuyugana na lifestyle.